Bwe tweyongerayo omuwabuzi wa President ku nsonga z'ebyokwerinda mu Buganda, BRIG Kasirye Ggwanga alabudde nti singa abasirikale tebakoma kweterekera byakulwanyisa obutemu bukyeyongera. Kasirye Ggwanga agamba nti obulumbaganyi obuzze bubeerawo ensangi zino buvudde ku basirikale kufuna mmondo mu bwangu. Omusasi waffe atuukiridde Kasirye Ggwanga katuwe emboozi eno mu bujjuvu. BRIG Kasirye Ggwanga avumiridde ekikolwa ky'abasirikale ba poliisi n'amagye okweterekera emmundu n'amasasi nga tebali ku mirimu gyabwe. Kino kiddiridde ekittabantu eky'emmundu okukyaka ensangi zino nga we gwali eggulu gye buvuddeko ssaako ne ku barakisi y'e Makindye wakati wa ssabbiiti eno era nga nkumu baalusuulamu akaba. Kasirye annyonnyodde nti okusinziira ku mateeka g'ebyokulwanyisa omusirikale tateekeddwa kweterekera byakulwanyisa ng'era birina kukuumibwa mu tterekero. Really bad. Tugenda kyogerako emmundu zirina okudda mu amra. Emmundu ogisayininga ng'ogenda ku guard duties. Emmundu ziveeyo mu bantu, emmundu ziveeyo. Ku bulumbaganyi obwali eggulu, Kasirye ategeezezza nti abaalumba basuubira okuba nti kabondo akeekutula ku mukulembeze wa South Sudan Salva Kiir okujja Uganda babbe emmundu n'amasasi. Wabula agumizza eggwanga nti baakukola buli kisoboka okuziyiza ebikolwa bino okubaawo. Group emu eyagala okwesala ku Salva Kiir banoonya mmundu, but it's not a threat to Uganda. Wabula Kasirye asabye bannansi kolagana wamu n'ebitongole ebikuuma ddembe okusobola okukomya obulumbaganyi buno okusingira ddala obw'emmundu. Ssabbiiti eno Sergeant Isaac Obuwa yakuba amasasi ku barakisi y'e Makindye era nga abakyala bana n'abaana basatu bakkirira ezira kumwa era nga naye teyalutonda. Ku lwa Kingdom TV, Madrid Nabukeera amalindirire. This is Kingdom TV.